mpozi katolu wa mabada atu agalanga wana maokota ila singa singkuba buliumu ya andi wadali isa kumaso na alaba nyumba gali kuole kajale seku foundation na alaba wana wetu today ngele yali yetekela tekele mbele na yoku chiringa na dala ya kube jifana inalaba anti singa tutusemu Uganda mpya buli mtu ya andi wadene waka awe gombesa chavola project sales laba zikomye mukubo no recho ngama okote saza ateli enkule mbela atenga niteleza wa Mpigi basa wane vanyavo mbasaba tuteleze Mpigi nga tutekateka abana abayia abagezi abatatia abagala saba sajia kabaka abagende okudda mchifo cha Kato Lubwama mwakote sigalenge shininga botu nulile chiri wana abantu bavudde okumpi ne wala bazeru wa Kato Lubwama n'olwekyo bwe muwulira omulanga ogwatereza Mpigi ng'owerera omwana w'omubusobozi bwo twesengejeza amasomero agagenda okuteekateeka bakata abalala tusigalenga mission ne bwe bayakwata buyinza nga Kyagulanyi Ssentamu atudde mu ntebe maokotereme okusigala mabega Ssaabasajja Kabaka wangaale tweyanze gombako omukyala promoto ono antakula mukutu bajjo lwaki wafujjo aina obubaka bwe yeetisse naye ase wana antakula mukutu mumanyi omusajja gwe bayita bajjo mumumanyi ne bajjo va mukutakula abantu yogera boogezi linnya lyona gye bakuzaala nyobondi asamanyiza nnyo naawe abantu ino babu.